Lero, ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi gwa 10 mwaka 2012. Bwe buti bwe bwali mu 1998 Nigeria yagwamu ekyekango mu kibuga ky'ejjasi abantu abaasobera ddala mu lusanvu bwe batokomokera mu muliro ogwava mu mudumu gw'amafuta ogwayabika. Abantu abasinga tebandifudde wabula batya okugendanga mu malwaliro nga balowooza nti bajja kusibwa olw'okuteeberezebwa okuba nti babadde babba amafuta. Nigeria y'emu ku ggwanga ery'omu Afrika erijjuddemu amafuta era nga ebitongole by'amafuta ebisinga biva mu mawanga ag'ebweru wabula nga biri mu mikono gya gavumenti. Amafuta e Nigeria saako ne mu mawanga amalala gatambulizibwa mu ngeri za njawulo omuli okugatambuliza mu midumo mu bimotoka birikululana saako ne ggaali z'omukka.